Yesu yeebazibwe. Mukama mulungi. Kati imuka ku bigere ebyo twebaze Mukama olunaku lwa leero. Kubanga singa tekibadde kisa kya Mukama tetwandibadde wano. Ate singa si kisa kya Mukama tetwandibadde n'abaana baffe leero. Ate singa si kisa kya Mukama singa toyina abaana abo. Kubanga bangi ababanoonya. Okiwulira nga tonnaba complaininga nti oba oyina abaana bawala bokka oba ng'oyina abaana balenzi bokka, sooka nga weebaze Katonda olw'abaana abo. Okiwulira nga tonnaba complaininga nti emirimu gyesibye sifunye school fees sinaba kufuna ate abaana baddayo, sooka weebaze Mukama olw'abaana abo kubanga balamu. Bangi nabagambye bangi abaana bali ku bitanda, abalala bali ku oxygen, abalala babakebera ne bagamba nti balina emitima ebituli ku mitima. Naye gwe owuwo okyanoonya bunoonya school fees n'oddamu complaininga. Kati yimusa emikono gyo twebaze Mukama. Weebaze Mukama n'emmeeme eyo. Dawudi yagamba nti gwe mmeeme yange weebaze Mukama. Ne byonna ebiri munda mu nze byebazenga erinnya lye. Okiwulira kubanga ye Katonda asonyiwa ebikolwa byaffe ebitali bya butuukirivu, ate era ye Katonda awonya endwadde zonna. Kati weebaze Mukama n'ebigambo bya Kamwa mwako. Katonda ffe taata tuzze mu maaso nga tukwebaza Mukama. Tukwebaza olunaku lwa leero Mukama. Olunaku lwa leero ssebo tuzze tuleesa abaana baffe mu maaso g'Omukama. Bulijjo mulancawaza ez'enjawulo tujja nga ffe abazadde ffe tuzze era nga tuleesa ensonga zaffe ez'amaanyi. Mukama ku mulundi guno tuzze nga tuleesa abaana baffe Mukama. Abaana baffe abamu bali wano, abalala bali waka, abalala bazzeeyo dda ku masomero, naye Mukama tubateeka mikono gyo Kabaka w'abakabaka nga tusooka okwebaza olw'amagezi g'obawadde, olw'obulamu, olw'obukuumi Mukama, olw'ekisa kye ekingi Kabaka w'abakabaka omulungi. Era twongera obbateeka mikono gyo Mukama nga ttaamu etandika Mukama. Bano abaana baffe Mukama watugamba nti tetuuzaale nga baakulaba nnaku. Mukama abaana baffe tubateeka mikono gyo ssebo si baakulaba nnaku. Bwe tubanga ffe twabonaabona nga luusi tetwayambalanga na ku ngatto, leka abaana baffe byonna bye tutaafuna byonna leka babifune mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata watugamba nti abaana abaffe be tuzaala ffe n'ennyumba yaffe tunaabanga bubonero, nze n'abaana bange tunaabanga bubonero. Mukama abaana baffe leka bafuuke obubonero mu masomero gye basomera. Leka bafuuke obubonero mu mirimu gye bagenda okufuna Mukama. Leka bafuuke obubonero n'ebyamagero mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata weebale nnyo Mukama. Weebale Kabaka w'abakabaka. Ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza nga tukubira engalo ez'amaanyi. Weebale Mukama. Weebale mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Kati tuulako wansi. Tuleme zonna muziyitamu olw'obulungi bwa Katonda. Okiwulira? Embeera zonna muziyitamu olw'obulungi bwa Katonda. Waliwo omukyala luli eyatuwa obujulizi n'agamba mbu baamukubira essimu ne bamugamba nti sista we yafudde eyo ewali landslide. Mbwe sista we yafudde ne famire ye yonna. Naye agenda okubayo essimu nga sista we yavaawo mbu bakyankalana n'omwami. Ne bavaawo, omwami kwolwo yali akyadde ewaabwe nga ne sista we yanoba, bakuyita kunoba n'avaawo n'agenda. Kati ennyumba yaabwe yakubwa yonna neggwawo. Era abantu baali balooza nti yaweddewo, nti bafudde, famire eweddewo. Naye nga balamu. Kati mbagambye ebintu ebimu bituuka olw'obulungi bwa Katonda. Osanga singa baali tebafunyeemu katono obutakkaanya ne babeerawo bonna bandifudde. Okiwulira? Kati ebintu ebimu mbagambye bibeerawo olw'obulungi bwa Katonda. Era buli nsonga ekyankalanya omuntu eba ekyankalanya abantu era eyina solution. Okiwulira? Eyina solution. Mukama yeebazibwe. Bayibuli egamba titugenda kgenda wala nnyo. Bayibuli egamba mu Proverbs oba mu Ngero essula 16 nabagamba abaana mubayigirize ate mubagulire Bayibuli abazadde. Kino ky'abazadde. Omwana wo mugulire Bayibuli. Bayibuli kirabo kinene nnyo. Omwana kyasobola okufuna. Omwana ojja mugulira swiiti, omugulire crisps z'ayagala, omuleetere byonna by'ayagala bimuleetere. Okiwulira? Ajja birya bigwewo naye ekigambo kya Katonda kigenda kuggwawo. Ate kigenda muzimba nnyo. Ojja muleetera swiiti amulwaza amannyo.
otandika okutambula ng'ogenda mu malwaliro okujjanjaba mwana olw'amanyi. Okiwulira? Naye ate bw'omuwa kino ate n'okimuyigiriza n'omugamba kisome ajja kitambuliramu. Bayibuli kyeva egamba nti mutambulizenga mu kkubo ettuukirivu abaana, oba mutambulizenga abaana mu makubo ag'obutuukirivu, ne bwe baliba bakuze tebagenda gavaamu. Okiwulira kyeggamba? Kati amakubo amatuukirivu kwe kumugulira ne Bayibuli. Okiwulira? N'atandika okusoma Bayibuli ng'akyali muto. Ne bamugamba nti bikula, Proverbs n'agiyiga ng'akyali muto. Okiwulira? Ekigambo ekyo bw'akiyiga ne bw'aliba akuze tekigenda muvaamu. Mukama yeebazibwe. Katugenda kusoma mu Proverbs 16, engero 16 olunyiriri 2. Lugamba nti assaayo omwoyo eri ekigambo analabanga ebirungi. Owulira mwana gwe? Bayibuli egambye nti assaayo omwoyo eri ekigambo analabanga ebirungi, era buli eyesiga Mukama alina omukisa. Mukama yeebazibwe. Kati ndi ku baana bato, mami agenda n'akugamba nti tokola bwoti ne bwoti ne bwoti, gwe n'onyiiga. Okiwulira? Naye nga Bayibuli egambye nti assaayo omwoyo eri ekigambo, oba buli awuliriza ekigambo dadi kyamugambye, oba buli awuliriza ekigambo mami kyamugambye. Okiwulira? Nti anaalabanga eki? Omukisa. Omukisa guli mu kuwuliriza ekigambo ky'omuntu omukulu kyagambye, naddala omuzadde. Omanye ennaku zino ebintu byakyuka, ffe twali tukyali baana bato, kambabuuliremu abaana bato, nga buli muntu gw'osanga omukulu ng'abeera maamawo bw'aba omukyala, bw'abeera omwami ng'abeera taatawo, kubanga nga tasobola kukulumya n'akamu. Naye kati ennaku zino embeera yakyuka, abantu basaddaaka abantu, basaddaaka abaana, embeera yakyuka. Okiwulira? Naye bwe kibanga ekigambo kya muzaddewo, ekyo kyo kiwulirize, ate osseeyo omwoyo ku kintu kyagambye. Bw'aba agambye nti emikwano mirungi, naye si buli mukwano nti guba mulungi. Okiwulira? Mu Lubereberye 3:4 mulimu omuwala bamuyita Dina, yali muwala wa Jacob, yali muwala wa Israel oyo Yakobo. Omuwala yali mwana mulungi, balina omuwala ogu mu famire. Naye omuwala ne babagamba nti naye bannange, yadde tuli wano naye temugendanga, ffe tulina Katonda omulamu, naye mu nsi muno basinza Katonda ebifaananyi. Okiwulira? Kati ne babagamba abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, ow'obuwala omu n'ab'obulenzi bangi, ne babagamba nti temugendanga mu famire ezo, temubakolako mpalana naye ate temugendayo. Okiwulira? Mwana wattu abalenzi bo ne bawulira era tebaagendangayo, baabeeranga waka. Naye ye omuwala yasalawo n'agamba nze ani gwe bagamba nti tugenda. Omuwala n'asalawo n'akkirira n'agenda n'abanoonya. Ojja kulwesomera Genesis 34. Omuwala n'akkirira n'agenda n'abanoonya n'asangayo abalenzi baayo nga tebalina mpisa. Okiwulira? Abawala baayo baali tebalina mpisa, n'abalenzi tebalina mpisa. Kati weegendereze nnyo omwana gwe, era at the end of the day omwana bamudifayiringa. Okiwulira? Naye singa yali awuliriza bazadde be kye bamugambye nti tokkiriranga, temugenda, naye ng'ate abalenzi bo baakimanya, ne bagaana okugendayo, ne bagamba ffe tubeerewo, ffe tulina Katonda omulamu, ebintu byabwe bye bakola birala, badira bukatonda ne babuteeka mu nsonda ne batandika obusinza, naye ffe Katonda waffe yatonyesa enkuba. Okiwulira? Naye Katonda waabwe enkuba bw'emusanga emukulukusa, ffe tetugendayo eyo. Okiwulira? Era abazadde ne bababuulirira, omuwala ng'akkiriza n'abalenzi ne bakkiriza. Naye at the end of the day omuwala yagaana, ye n'akkirira, ne bamudifayiringa ekintu ekibi ennyo ennyo ennyo. Ekintu ekyanyiiza famire nti kyaleetera n'abalenzi ab'esayidi eri ab'okukyala abamurepinga, kyabaleetera okuba nga bonna battibwa, abasajja bonna battibwa mu ekyo ekiseera. Naye nga kyakolebwa lwaki? Lwakuba omwana ono yalina emputtu. Okiwulira? Kati tutandise tugamba
mu Ngero essula 16 olunyiriri 2 agambye nti assaayo omwoyo eri ekigambo anaalabanga ebirungi. Okiwulira? Kati mwana gwe awuliriza yiga okusaayo ekigambo, oyiga okusaayo omwoyo eri ekigambo ky'owulidde bazadde bo kye bagambye. Abaana bagenda ne baddira engoye n'ogula yunifoomu nga mpanvu bulungi nnyo, sikati ng'ekoma wano, era nga n'abakulembeze mu masomero gye baagala, n'agikwata n'asanga abalala bali abeeyiso obubi, n'agimuwa n'amugamba ojja ginfunzizaako mu holide, n'agikwata n'agitwala mukwano gwe, n'agitwala ku kyalani ne bagisala. Kati akutega sikaati ewaka n'omubuuza sikaati ezigenda okudda ku ssomero ziruwa, n'azikulaga, naye ng'ate ayinayo obulala mukwano gwe bw'agenda okukola ki? Okumuleetera. Naye baanammwe ekyo ago mazima. Bwe mutyo bwe musaana okubeera. Kati mwegendereze nnyo. Si buli kigambo nti ky'owulidde okuva mu mikwano gyo nti kye kituufu. Kati simanyi baanammwe, kubanga abazadde baagala nnyo baanammwe mubeere bulungi. Simanyi oba owuliriza kye ggamba. Abaana bameka abampuliriza? Wanika omukono ng'owuliriza bye nkugamba. Okiwulira? Mukama akuwa omukisa. Simanyi lwaki oddira emisomo gyo n'ogifula sacrifice olw'emikwano, n'olema okuwuliriza ekigambo, n'olema okuwuliriza ekintu ekyakutwala ku ssomero, gwe n'osalawo oddire emikwano gye gibeera priority gy'oli mu bulamu bwo. Okiwulira? Ogenda okukakana ng'ogudde omuntu eyagenda ne 4 aggregate mu secondary, 4 aggregate mu S1, n'ofuluma S4 ng'ofunye 3 mu mmeka. Lwaki? Kubanga oganye okussaayo omwoyo eri ekigambo kye baakubuulirira. Okiwulira kye gamba? Saagala mwana gwe ogambe nti ndi mukambwe. Nze siri mukambwe. Era nze ndi mukwano nnyo gw'abaana. Era njagala nnyo obeere bulungi. Ne muzaddewo ayagala nnyo obeere mulungi. Naye naawe weefeeko. Okiwulira? Muzze babaleese okubasabira. Naye kankubulye mwana gwe, yadde tubassaako emikono era ne tubasabira. Naye nkubulire tojja kuyita bibuuzo nga gwe teweefuddeeko, nga tosomye ebitabo kyentegeeza. Tojja kutuulaawo ogambe nze bansabira nga nzijera. Obviously ngenda kuyita. Ogenda kuyita nga tosomye? Tosobola kuyita nga tosomye. Kwata ebitabo by'osome, omukisa gwa Mukama gwagaba tagattako buyinike. Kati bwe tukusabira wano n'amafuta agagenda okusiigibwa, bw'onoogattako n'okusoma ebitabo byo, n'okubanga owulira ekigambo kye bagamba, ojja kubeera successful. Okiwulira? Kasita ogattako ky'owulidde ekigambo, n'ogattako ebigambo mami ne dadi bye bagambye, kubanga bakwagaliza birungi byereere. Ffe twali nga tukyali bato, kambabuulire, ffe twali tukyali bato nga bazadde baffe bakambwe, naye ng'ogenda n'omuntu yenna n'ogamba kaakati mami aŋŋaana otya mukwano gwange ono? Aŋŋaana atya? Naye ate mwana watu weewuunye abantu be baatugaananga era wagendanga okulabanga mu butuufu bafeeriyo. Okiwulira? Kati Abaganda bagamba nti eriiso ly'omukulu awaddugala weewakola ki? Weewalaba. Omuzadde bw'aba akugambye ekintu n'akugamba tokola bw'oti, kireke. Okiwulira? Teweemulugunya, naye muzze ebbali omubuuze. Ate abazadde mubeere open ku baana abo, kubanga omwana tajja kutegeera nsonga lwaki omuganya ekintu ekyo. Abaana babuulira amazima. Bw'onoogaana omubuulira amazima ku ssomero bajja babuulira, ate kitabuke butabuke. Okiwulira? Abazadde tugenda nitutunuulira ntugamba omwana wange noono muto. Omwana muto naye abamulaba tebamulabanga muto. Okiwulira? Bw'omulabanga muto naye abaana abo be batuuka ne bafuna gurupu be basiba balance. Okiwulira? Batuuka owulira nti abaana. Waliwo omwana eyanyumiza n'agamba nti ku ssomero waliwo ebintu ebintiisa n'okwogera naye nga nja byogera.
omwana yaŋŋamba nti waliwo abazadde abaleetera abaana bukokeini mbu bw'aba tabunywedde tajja kukola bulungi mbu asule ng'asoma. Okiwulira? Mbu asule ng'asoma. Kati bw'abeera ne furendi we gwe baleetera kokeini asule ng'asoma. Laba omwana bw'ayingiramu naye. Okiwulira kye ggamba? Kati abazadde mubuulire abaana. Mubabuulirire mubagambe kino ne kino. Mubagambe disadvantage ne advantage ne disadvantage. Mubeere n'amazima nze abange mbabuulira amazima bagaana bugaanyi oba ne bagakkiriza naye nga mbabuulidde amazima. Okiwulira? Gw'ojja kulowooza nti omwana bebi. Naye nga bali abali eri ku ssomero tebamulaba nga bebi. Okiwulira? Omwana ajja kulowooza nti nno omwana muto tabuuka nkomera naye nga bw'atuuka ku ssomero yekola ekigenyi. Kati yogera naye, tuula naye, mufune obudde. Oba okiwulira kye ggamba? Kati baana mmwe nga mmaliriza. Mu Matayo oba Matthew essula 7:24. Matthew 7:24. Mulimu abasajja babiri. Abasajja babiri baazimba ennyumba. Omu yazimba ennyumba ku lwazi. Omulala n'azimba ennyumba mu lusenyi. Okiwulira? Enkuba n'etonnya nga bombi bazimbye. Naye omusajja ono yazimba ennyumba ku lwazi. Olwazi lwali lukaluba nnyo. Era yayita mu buzibu bungi okuzimba ennyumba eyo. Naye ate ono yazimba ku musenyu ye teyayita mu buzibu. Baatakula butakuzi ne bazimba ennyumba. Okiwulira? In fact ayinza n'okuba ng'ono eyazimba ku musenyu nga ye yasooka oli eyazimba ku lwazi. Naye kati enkuba bwe yatonnya amazzi ne gakola ki? Tusomeyo Matayo 7:24. Matayo 7:24. Egamba nti buli muntu awulira ekigambo kyange. Buli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'amala abikola kyaliva afaananyizibwa n'omusajja ow'amagezi eyazimba enju ye ku lwazi. Okiwulira? Bayibuli egambye nti buli awulira ebigambo bya Katonda n'abikola kyaliva afaananyizibwa ng'omusajja eyazimba ennyumba ye ku lwazi. Okiwulira? Yazimba ennyumba ku lwazi. Enkuba n'ekola ki? Enkuba 2:5 nti enkuba n'etonnya, mukoka n'akulukuta, kibuyaga n'akunta, ne bikuba ennyumba ye so teyagwa. Okiwulira? Kibuyaga yakunta, enkuba yatonnya, byakuba ennyumba ye naye teyagwa. Naye kubanga yali mugezi, yayita mu buzibu, yazimba awantu nga wazibu, naye nga yazimba n'anyweza. Naye oli yazimba ku musenyu wantu wangu nnyo, naye kibuyaga enkuba bwe yatonnya, kibuyaga n'akunta, ennyumba teyasigala. Okiwulira kye ggamba? Kati mwana gwe, ekigambo kya Katonda, emisomo gyo, obulamu bwo byonna bikwate obizimbe ku lwazi nga ye Yesu. Okiwulira kye ggamba? Mu Yesu oyinza okwesanga nga mulimu obukalubo bungi. Mu Yesu bajja kugamba tobbanga, tokolanga kino, tokolanga kiri, owulire nga mulimu obukalubo bungi, naye nga ozimba ennyumba yo ku lwazi. Naye ate ku sitaani mulimu okubba, mulimu okulimba, olaba nga buli kimu okifuna mu bungi mu bwangu. Mulimu okulimba, naye nga ku nkomerero ogenda kukola ki? Kulukuta. Ogenda mu kibuyaga agenda kutwala, genda mu Giyena. Okiwulira kye ggamba? Kati ddira ennyumba yo, ddira obulamu bwo, ddira emisomo gyo, gikwate ogizimbe ku Yesu, lwe lwazi olw'amaanyi. Kibuyaga ne bwanaakunta, enkuba ne bweneetonnya, enju yo, obulamu bwo bugenda kunywera. Okiwulira mwana gwe kye ggamba? Okiwulira mwana gwe kye ggamba? Okiwulidde? Beera ku ssomero, genda osome. Va mu mikwano emibi.
ba mu kutambula n'abantu abakyamu. Wulira ekigambo mami kyagamba ne daddi. Wulira ekigambo abasomesa kye bayogera. Kati omusomesa agenda n'ayogera ekigambo ate banno ne bagamba ebyo tetujja bikola, naawe n'owuliriza. Yawula ekigambo n'ebigambo. Abaana bajja kugamba ebigambo bingi, abasomesa bajja kugamba ekigambo nga kirina gye kikutwala. Okiwulira? Kati beera mwana mulungi, genda osome, Mukama akuwa omukisa. Yimuka ku bigere byo. Abazadde muwulidde, abaana mubagulire Bayibuli. Yimusa emikono gyo mu bbanga. Katonda ffe Taata omulungi ssebo omwesigwa, tuzze mu maaso go mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, nga tuwonga abaana baffe emikono gyo Mukama, nga tusaba Mukama abaana baffe ssebo obayambe, Omwoyo Omutukuvu abayambe Mukama, basimbe obulamu bwabwe Mukama ku lwazi, ate ng'era olwazi olwo ye Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tukwebaza olw'abaana baffe aba primary, okuva ku nasale okindagateni Mukama paka ku university Mukama, n'abaana bonna Mukama ssebo tubakwebaliza, era tusaba Kabaka w'abakabaka oyingire mu misomo gyabwe Mukama, oyingire mu byabwe byonna Mukama. Abaana ababadde bakyankalanye Mukama ku mulundi guno bakyuke, beenenyeze ddala babiveemu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kubanga Bayibuli egamba nti abika ku kusobya kwe taliraba mukisa, naye oyo akulaba n'akwatula y'agenda okulaba omukisa. Mukama, abaana baffe abadde bakyankalanye, seba amafuta ge tugenda okusiiga n'essaala ze tugenda okusaba Mukama, tusaba otuwulire, okyuse abaana baffe Mukama. Ababadde batambula obulungi Mukama tuyambe Taata, batambulire ddala bulungi Mukama. Weebale Kabaka w'abakabaka, weebale Katonda waffe omulungi, ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Kubira Mukama mu ngalo. Amiina.